Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyo kwanga mtu kubela nze waswa emwane mwuru mtia mkono jange mwe namba tumideke dama buzi zako nyo agama chi Dr. Vagini oliotia Dr. Vagini oliotia obula mbugama chi kansu hiloli bulunji mwebale nyo kwasa ganye mirimu Dr. Msao bambi kunaka solo spito ndooza ne wano wano wansiku mewandegi ya mwebale kubaya ndabila rizo pasu zilo msanfu mnana mnana chinana mnyansa msanfu mwe mchenda mutano namba esi mkogeno kusanga bana Faroz Constructions. Bane, walo nabe. Bintu bizibu. Naba agude. Mubani nafa abali bebisi yaga. Abali bebisi yaga abali mwebiti bibiri. Walo abali biyaba sajja. Babi anaba fugempanka. Deni roni banafe. Abali biyaba chara. Onabeda mchara kumuchara. Tombuza ngeji bachikola mja kunyo nyora masawa. Bambi, bano baina komite wajibaita lesbiani association in Uganda bano bachala bava kubyoke gadanga na basajja begadanga bona bo niyo kusizira kubyempulide ko nabagude mu kambi yaba na bachala abali ebisiyaga balezibi ya nibambi bafunya obulwadde obulwadde buli bwennyini obwitirivu ennyo bubagudde okusiza kugendegedeka akafudde mu bantu bano ekisoka kyabyo na balwadde mouth cancer yes amabagombe mu mbulago ne kansa we mimiro sako ne hepatitis B omutazizo kubuza bino biva kuki bano bambi ekisoka kyabina gentegeddeko obulamu bwabo businga obungi bano balezibia ni mu campus abe ne groups ze balimu obulamu obutambula nnyo kabozi akabozi bote bakakola ngaffe ti omusajja n'omukyala muno n'omusiikula waya nedda bano yene enkola gye bakola mu akabozi bakozesa akabozi nga bakozesa nnimi zaabwe kyamuyita leaking oboku gwe bakuli echo chimu echo kubiri akabozi bano bakwesa finga be kubengalo yati mwaga atubirume ngomze gwa jadamu chibugu mu mugwanga omuzo kusonge je bakola makabozi ngubagambi kugwa bakuli echo chimu echo kubiri bakwesa finga zizabwe ochitegede then we batabasinga kutambuza obulamu bwabwe kati so kubisa kafani nola bechigena masao gwe wani gwe ngabo no tuka nogano musajja mune katekeyo ko kuwaya jitekeyo yasonseka olulimi nala bengenje binakola chije binatambula bano obulambo obusinga obunji basegu nyonyonyo era obudo obusinga obunji babera mukabozi ekisiza okuleta obulade mu bo ekisoka baloza balamu tebata wana kwekebera kubanga bayine ekiroze kigamba ndi bofuka lezibiani mbutofu na sirimu okusinzira ku bo kubanga sirimu aita mu process ya kwegate cho namu kimanyi wega tomsaino msani kwatagana frisiri mbo mfuna nekati bano olokuwa bakwesa finga zaabwe ne bakwesa ne nokununa nnimi mu buchala wabannaabwe bwe batu ne babiranga te you know baluhuza te baluwala gentegedeka gafa mu kambi zaaba na bachala bali bebisiaga nti obulambu abusinga obunji butotetingira ku kabozi kasabe kuana tebiri muri simanya no muchala wagundi obono kati partner wagundi kasoyigira mu group yawe oba wadembo okwegadanga na buli muntu yenna as long as akiririza mukuli ebisiyaga chovola obulwadde busasanyide ku speed ya kika kyabaggulu era obulwadde bwa hepatitis B bubakutte nnyo ne kansa w'emimiro ne mukamwa omulezi okubuza lwaki ate kansa abakwata ekisooka kya byonna amazzi agabeera mu bukyala gali too strong it's not advisable omuntu okugwa ebbakuli oba ekyomukimanyi era kwanti munange abachala mune nakuzine tumwabichusa mwagala nye bakuli na ye zizino na basa wachogera it's not advised omuntu okugwa bakuli reason being amazzi agabera mbuchala gali too strong ngabo ochulira acids nyinge ziri wanseyo mu buchala bwa bachala acids nyinge ziri wanseyo eziruwaza emimiro gino nakamwa ochulide ero jegeneze nya abantu nakuzino bataza okulala kuno gino kulo omuntu kuno kumimwasi use Wekuti. Nenge chintu kwe chiva acid ziri. You know, obudde maranga mwega tamaza gava mchala. Bea hukenda mkama njuki lakama kano kali soft. Nevi, you know, acid ziri bazikola. Ngazina kurongo sabu chafu na kuta bacteria ziri mchala wansi. Gwego mga sogo amazi. Abasi katimba itemba mga sogo amazi. Katimba pide kwa bubizi. Omutu kuba na amazi vako kono kemui yovu yiyo. Ne amazi agadala agavira mbachala. Omga sogo amazi ago kukuma wansi yunga mayonjo. Reason being wasi wagenayo nyo obuchafu. Kati amazi gaina ugalimu asidi. Ezito obuka. Kati munange
abasajja bakulu abamu babikola ne mugwa bannamwe bakuli saako ne bannu abali b'ebisiyaga olw'okuba nti bo tebalina busajja tebalina okukola kiri kimu kugwa bakuli nabagambye akaboozi k'abalezibiyani bakozesa lulimi era bakozesa kwenuuna ekyo sigenda kirumamu okitegedde so olw'okuba embeera eyo nti buli kaseera omuntu abeera wansi ng'akukuta alinga alina ky'anoonyayo wansi alinga asimayo golodi so amazzi gali bwe gatandika okuva mu mukyala ne gasammuka mukuyita kusammula yes ne gasammuka gakuba kuno kivaamu oluusi babeera na fosi ne bawoomerwa n'ogasika kati bw'ogasika amazzi gabookyambulago gabaleetedde kansa kansa therotis zino gabalwaziza emimwa gyonna era obulwadde buli ku reti ya waggulu nnyo mu community y'abaana bali b'ebisiyaga buli bisiyaga muggwanga muno bayitirivu nnyo era wembadde nkola okunoonyeza ifaani by'abaana bingi nnyo nnyo bifulumidde ku mukutu bakulemberamu omukyala amanyikiddwa nga Sheila Louise bano balina ne group ya WhatsApp eri Two Secret saako ne Facebook page kwe bakolera emikolo gyabwe n'okuyingiza obuyingiza mu kibiina kyabwe mateeka n'emitendera mingi mwoyita kukakasa nti oli memba waabwe obudde obusinga obungi babeera mu kuteekateeka parties nazi trips up country mu buli nsonda yaggwanga womanyi baba balina nnyo ssente ne batambula ne bagenda ne babeeyo obudde obusinga ne bamala nga bali mu kaboozi okitegedde so kino kye kiza okuviirako obulwadde okusaasaana mu gurupu z'abantu baki balezibya n'olwekyo gwe wenna mmanyi balezibya ne mutulaba mugezeeko okuba nga mwefaako mweyonjeeko bannaake mweyonjeeko kubanga mulebida mukana wake ekibeera wansi awo saagala nnyo ekyoke so bano ekireese obulwadde abujama kyekisooka buteekebera n'okukola akawoozi akayitiridde buli kiseera tebalina kye bakola most of the time bawumala bali mu kwemiisa ekividdemu obulwadde bwa hepatitis B ne kansa w'emimiro okusaasaana ennyo mu baana b'obuwala bano abayiri ebisiyaga abagenda abakyala n'abakyala oba ntegerekese bulungi awo wetulika twetutuuse eno mbadde mudduka siriimu nga muga siriimu abaluma nnyo abasajja basiiga nnyo siriimu ate kati mugenze eri mugenda kukola kansa w'emimiro gwe mutandise okulwala kati muneewona agenda okukola generation eddako awe mu maaso awo nga mugwanga abalwadde ba kansa w'emimiro bangi mukanya kwebuuza kansa avaawa kumbe kansa ava mu kugwa mu bakuli z'abannammwe okitegedde so abaana emulekerewo okwenuna n'okwekombakomba ebibi b'ekijiga ebyo so kumanyi bw'ogenda okununa atunula atya ali mu mbeera ki omulongoosisa kyenkana ki okitegedde naamwe abali mu gurupu yamwe tetumanyi lwaki mugirimu naye mugezeeko okuba nga mwekebera omukyala Sheila Louise gw'okwasaganya banno eggwanga terikkiriza bali babisiyaga naye international bakkirizibwa era balina eddembe mu nsi ezimu kyova olaba ensi yonna ate kati ensi ezibawagira ze superpower kati nga mu America ebiri by'ebisiyaga babikkiriza kyova lano mu ggwanga bikyatulemye okugoba reason being nti abamu ku batuwa ssente abagagga ate babikkiririzaamu nnyo era bali b'ebisiyaga balina endowooza zaabwe lwaki babirya lumu nakiwulirako nti obusiyaga bino babiteekawo kukendeeza kuleeti abantu kwe bazaalira bwe nakiwulira kubanga bwona oba omusajja n'omusajja nga mwerya ebisiyaga ate omuntu n'omuzaalira mu kabina nedda si kyojja okukola then mbeera abakyala n'abakyala onooteekawo lumi n'ozaala omwana nedda tojja kusobola kati kitegeeza bw'owasa omukyala n'omukyala n'omukyala beewasa ne babeera emyaka gyabwe asatu obufumbo bwo tebukyali mu mwana n'omusajja n'omusajja bebegenda mbisiyaga okusaba nti bali kuzaala ekyo kyekimu ku bintu ebikiri behind somewhere so mwebereremu bannaye ababiri ebisiyaga bino ne kavidiyo kano mukashiyaringa obulwadde obaluma nnyo kyentegeddeko.